Omukulembeze w'eggwanga yolekakuta Museveni yalagira abasuubuzi naddala bakolera mu akeedi okuddamu okukola wabula nasaba akakiiko akateekebwa okulwanyisa COVID-19 mu Kampala nga kali wamu n'abakulira ebyobulamu mu KCCA okwekenneenya ebizimbe byonna mu Kampala nga kuno kwe kuli n'akeedi esooba mu 3 okulaba oba abazikulira beetefuteefu okugondera amateeka ag'okulwanyisa COVID-19. Malls, arcades and other business centers had been closed, These can open and must strictly follow these guidelines. Compliance to all SOPs, presence of compliance officers is a must. Olwaire kibinja ky'abakugu okuva mu KCCA, polisi n'amagye, nga baliwo mu n'abakulembeze abalonde batandise enteekateeka y'okulambula ebizimbe eby'enjawulo ebikolerwamu abasuubuzi okulaba oba bannanyini byo beetefuteefu okugoberera amateeka g'okulwanyisa COVID-19 singa babeera abagguddwawo. Dr. Daniel Okero nga yakulira ebyobulamu mu KCCA agamba nti enteekateeka y'okulambula ebizimbe mu Kampala egenda kumala ennaku 3 era anabeera agoberedde amateeka yagenda okuggulwawo. Ebikubo byonna ebiri mu akeedi birina okubeera clear. Tugenda okulaba oba olina amazzi mu akeedi ezo oba toilet ziwera. N'ekirala tugenda okulaba oba lwaki tetwagala abantu mu akeedi nga bonna bali bangi mu kifo kimu. Ono alabudde abagguddewo akeedi ez'enjawulo nga tebafunye lukusa. Waliwo abagguddewo ne bagamba nti nno directive ya president bo tebagitegedde bulungi kubanga bondooza bawulidde ekigambo kimu kyokka. Nti akeedi ziggulewo naye directive ya president yabadde nga mulina okugulawo naye nga SOPs muzikoze eki nga muzigoberedde kati the owners twabagambye nti kyabadde kikyamu balina okugalawo naye wadde baguddewo tekigenda okustopinga us ku inspectinga oba SOPs tozigoberedde nga teziriiwo tujja kugamba oggalewo. Meya wa Kampala Masekati Salimu Uhuru ategeeza nti abantu be bakulembera embeera gye balimu si nnungi n'asaba KCCA obutabakaluubiriza nnyo. 99% bya bintu bya bulijjo ekyanjawulo eriwo CCTV kamera ne waffe ku division tetulina kamera ezo. So mbadde nsaba tubeere flexible katono lwa nsonga abantu bayise mu bingi balajja na bya rent balajja na bintu bingi nnyo. So kye nsabye ttiimu eno tebabeera tebakosa mukono gw'ekyuma nga tugenze mu ground. Ba public health naba atunuulira ebyobuyonjo nga n'owanga atunuulira empukupuku ezinza okwekwekamu abaki ababbi. Uhuru asaba bannanyini bizimbe okwendeza ku nsimbi z'obupangisa kubanga basubuza ekiseera kibalimu kyakweddabulula ng'onawagiddwa n'abasubuza ab'enjawulo. Tukole kasavu kanyama firwako nange mfirweko. So mu mwezi ebiri bofirwako mwezi gumu zine nsasula gumu kibiiki kubanga ebizimbe tebigenda kuvaawo bijja kusigalawo. Mutukengezeko ku sente ze mwatugerekera bizinesi zaffe ntono ne mwatugeka sente nyingi ate tumaze ebbanga tetukola katubeegayiridde mutukendeerezeeko tuli redda okusasula ne mutukendeerezeeko. Olaba omwami haamu oyo yagaa nti aa mujje muyingire naye emyezi mukaaga bwereere abantu ne bayingira ne bakola ki era olaba ebizimbe bye byonna kati bijjudde abantu. Poosiano mukibi BBS Terefina Gambuuze.